Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals basangibwa ku California Plaza. Maaso gammwe tumulabye mukulu muleme mulengerera wala tutemujja kubanga mumutegeera bulungi atutuuse mukulu abaye mukikubira engalo ez'amaanyi abeewange taata bamaama basenga n'abooluganda lwange lwonna ono ye mwami wange gwe nalonze mu bangi yono era yono simusula omutima gwe ube n'omanya lutewo kujeno osulirira nnyo bano materi abakwegwanyiza abayiteri nze nawalira n'ebyeboogere byonna byettira abankwanako ekabiro my sweet love siba ku kiwujjo kabatonyeza enkuba ku kiwujjo kaboogera ennimi siba ku kiwujjo ne kabasuula enjuba ku kiwujjo my sweet love siba ku kiwujjo kabatonyeza enkuba ku kiwujjo kaboogera ennimi siba ku kiwujjo ne kabasuula enjuba ku kiwujjo my sweet love siba ku kiwujjo from a distance kansula zeka in a residence I will never leave you alone God forbid kirabika mu bitonde katonda
amazima bwe gali kalatonda yasembayo kutonda kw'amata mwana kwankuba wotoba Delta TV tukole tukwagala nnyo tuli wano ne bannaffe aba Sharita's Bridal World be banyambaza be bakoze ku mugole embiri ne makeup be bamwambaza bane omwana ono akikoze tuli Ibanda igorora era nga bannanga omugole oli otya nje ndi mukwano banange gwokikoze Sharita Bridal banange mwana gwoli manzi mawanvu onkozeeko nzenna nenyirira omwami wange asiimye ddala ddala leero okikubye Sharita banange mami sibyotannyabo bulungi nyabo sibyotanyo banange omwana wo mulabye oli otya leero kulira bulungi erako kyomugamba mukwano wangi ekigambo kyonna mugawalawo ninkusiima omuki wange ninkusiima tiine bugarukiro ekitiinisa kiwampisyaho ninkusiima munonga mami katukuleka ogendeye kakati oli otya ndi bulungi omukolo gutambudde gutya omukolo gutambudde bulungi banange kibe wali yagala bibeere ku mukolo gwo nebibeerako banange bingi bye nali neesunga ku mukolo gwange nali neesunga makeup ya Sharita nali neesunga okwambala bulungi okuva wa Sharita Bridal manzi mawanvu banange leero okikubye okinkoledde banange onkoze bulungi nnyo abantu bonna basiimye ekyo kiwanguza mukwano banange kimpanguzizza kusaba nekwasiza nnyo Katonda buli kimu nenkikwasa Katonda yakoze kino era simanyi gange simanyi g'abazadde bange manyi ga Katonda omwami wo maze naye ebbanga omwami wange tumaze emyaka 6 mwasinkanawa banange twasinkanira Embalala ne twerabiraawo ne tutandika mpola mpola yali azekola ki banange yali azekola yali aze mu field ng'azekola yalaba kibebi ekizungu ekyana ky'Embalala nga kyanywamu amata iye nga kirina figa biki byomuyizeemu omwami wo omwami wange byemuyizeemu ekisooka njagala nnyo era ekyo nakiraba ampa ekitiibwa bambi simanyi nakumanya Sharita ndi musanyufu nnyo ndi musanyufu wamutuuma lyomuyita erinnya lye namutuuma tumuyita switi wange hani my love omubwati nashemererwa okukureeba omushaija wanje nashemererwa munonga bw'ekitiinisa kiwampisyaho webale munonga okwiza mu bazaire banje omusajja Robert yiga wange leero nze mukyala yiga Robert omubwati tova ku Delta TV tukole tukwagala nnyo katigere nnonye ne mwamiiga omubwati kane bali kubera ngo oli mukulaba Delta TV tukole nga bwe twagambye tuli eno Ibanda igorora era nga naye mugolo omwami asitudde abanene okuva eri mu Buganda najja eno nga gamba nti nze omutima gwange guli Ibanda sibye kyannese je ndi mukwano sibye kyanyabo enyabo tibaleko sibu kali nyabo nawe je bashanta yedi kulutambudde lutya olunaku bulungi mukusooka kyalinga kiroto naye munange enamba yange olwokuba nagenda okuzuula ngeri Ibanda kinkoledde amakulu era nange mbadde ndwesunga so nembanga sikifunyemu buzibu mu mutima gwange okubeera nga yennyini gwe mbadde njagala
ate era gw'okimye era gwekimye kikoze mu kwagala era nga kivudde mu mutima gwange munda si kikake naye okwagala okungi okwagalako kwavaawa Adrine bwe namulaba kirabika Katonda mulimu ebintu byateekateeka mu ngeri ez'enjawulo oba n'abantu okumanya nti omutuufu ali luddawa oba gw'oyagala ali luddawa lwa nsonga namusiima nga sinaba nakumanya nti agenda kunkolera kino bakiri naye essuubi lyemufunyemu lingi ekiseera kye namulaganyisa ne mugamba mukwano twagalane mperaavu tulabe ekiddako essuubi nfunye lingi era n'omukwano gwalina gyendi ndaba nga gumala so nensalawo okujja mu bazadde ntuukirize ekyo omulabyeko mu kidaala kufaananidde atya naye munnaye kyo kiringa kirooto naye nga obulungi bwe kwegamba simanyi naye nga kinsuseeko era abamu bayinza okuba abantunuulidde ne balaba beebuuza kiki naye nga sanyu buli limpitiriddeko neŋŋamba ate sijja kukola nga kabebi kukaaba lwa ssanyu neŋŋuma naye nga omwagalwa wange ye mwagala linnya kiri omuyiteeko eyo munange kyalika twakyamya kuba ampita lya sweet nange mwita sweet muyombe mugamba naye sweet lwaki okoze bwoti naye sweet kino tolaba nga kikyamye so ebintu bwe bityo tetutera kuba mu ntalo era talina buzibu nebaze ku bantu seba bakuwerekeddeko nebaza emikwano eŋŋanda bataata bange bakojja ne bakozi bannange benkola nabo bantu babuvunaanyizibwa nnyo kuba okuva e Buganda ne bamperekerako ne tujja okwanjula oba okuba abajulizi nga ntwala omwagalwa wange kayimba kikoyagala omuweereza kikulu nnyo kirooto kyange yegwe keeko kempulira kuba ekyali mu kirooto kyange era nga nina essuubi eryo tova ku Delta TV tukole ate omugolo omukyala agenda kubanga akomawo omulundi gwe ogwokubiri jukira nti era ali mukolebwako Sharita's Bridal World era ffe abamwambaza ne Western Wears ezo nga bwoziraba tovaawo nkwagala nnyo sebo omwebalekola mukolo omulungi kale mukwano naawe webale sebo obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals basangibwa ku California Plaza. Sirimba lero bino byogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere